Ochala baba nonya kubukedde TV1. Amukulikeyo mukuumulako ne bannaffe abali Hamsoda ne Bank of Africa katugende maaso n'abanoonya. Akabalu wake wawandise nakalabye kichondo woleza bocho nze nasala okuba nawe n'omutima nasala okubuwa gwe. Amanya gange nze namwandigeze mbeera makinge mbaraga nkolera ntebe. Nonyo omusajja, omusajja obuvunaanyizibwa ngazi. Ndi mukyala mukozi. Kakati weddira ki? Ssebo ndi mukyala wange. Olina emyaka emeka? Nina emyaka 25. Kakati ebigambo by'omukwano by'obisanga otya? Kiri tebibadde byange. Ebitali byange byebifaanana bitya? Ebitali byangu era nga bw'obimanyi si nti buli kimu omuntu akisanga nga kimwanguyira. Obuzibu osinza okubusangawa? Obuzibu wensinza okusanga abasajja bayaaya. Nakugamba kino natakituukiriza, nakusuubiza kino natakituukiriza. Philip bwe bityo wenkyasinza okujja obuzibu awo. Ebigambo by'omukwano bimazeemu bbanga ki? Mbimazeemu emyaka 10. 10 nga biri bitya? Kyogamba emyaka 10 gyonna tegibadde myangu. Awamu nga bw'omanyi gibeera myangu, ate awalala n'ebikaluba nga bw'omanyi buli kimu tekisobola kubeerera kyo. Gerenga bita kulitugume tusigalenga tulikapo njagalo nzale mwabana abendugu kibaho ntinge nzena sala wona mala kachibechi chakubanga nawe nesigandi bawo abalala kamwe. Musajja gwe nafuna mukusoka yali mulungi naye ekyasinga okumunemeza Filipu gwali kufunga gwali gwanyi kakitwale bwe ntikubanga obufumbo temusobola kukalubiza tekuuva kuwesulwa naye emiggo Filipu emiggo ngitya emiggo n'abasajja bakuba abakazi iye nze munaye nkuze kutuuka wano simanyiga emiggo ate ngirabize obufumbo nagenda olaba nga sijja kisobola. Olunga biki ebikubya buba kakitwale bwe nti era sangala abasajja babu balingi. Olowooza ki ekireeta embeera eyo? Embeera eyo yebuba. Kale abamu bagamba nti bwali bwagazi bungi naye simanyi nti ate okwagala bunakulaga muno nakumukuba. Kati wakolangawo ki nga kkubye? Nalowoozanga bingi. Sigaanye mu ntaani kwa nali muto naye era yasobola okunkwata nga bwona okwata omwana omuto. Naye gye twakoma okugenda mu maaso ate ne ndabanga bigenze binkaluubiriza. Yali musajja wa loole nga omanyi abasajja ba loole agenze akulimbya ekinasuze mu kirombe biki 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 nga biwanvu. Abalala kabagende kyakubanga nawe yenze muno wali bawa tali kuvaamu yenze muna tali kuvaamu esiga ndibawo kyakubanga nawe yenze muno wali bawa tali kati bisanyizo ky'omusajja byalina okuba nabyo. Ebisaanyizo by'omusajja bwe njagala si bingi nnyo wabula alina kubeera nga mwami mukozi kubanga nange ndi mukyala mukozi. Njagala omwami ngampaanana nganze kubanga olwedi nange siri mulungi omwami Fred. Sijja kwewaana nti ndi mulungi naye ndowooza we ndimalirawo. Ndi mukyala mulungi kale ensonga lwaki nange njagala omwami nga mulungi. Omwami oyo nga anampeesa ekitiibwa ewaffe nnina ewaffe.
Aina kuba wa miaka imeka. Miaka atandikira mwami mwetani kuma kwa siku mwetani. Nitu tuvuli dedala, tichiri aina kuba na vyo, ya jenga amanyi. Kachibwa, tichiri aina kuba na vyo. Aina kubera red chayagara, kachiteke. Siri mvinyo, nange neta aga kandari filo. Chogambo na unyachitiwa. Era kitibwa fenna kye tukolerera mu nsi. Yese munna tali kufamu. Obulungi bw'omusajja ayinza bulabira ku ki? Omusajja ya obulungi bwe ayinza bulabira. Kati olaba nze nganze nsobodde okweraba nti sinze mu bingi. Kiteza naawe kenyini mukulu Philip. Osobola okweraba. Nti wano wendi mmalirawo. Bwe obuyigirize bulina kuba butya? Obuyigirize teba nsonga nnyo mmaka. Teba nsonga. Mugenda kutandikira ku ki? Eky'okutandikira kera kiba kya musaayi ndi red. Nabwo ogenda genda nabo ewa musajja? Kinaava eri mwami wange kye tunaateesaako naye. Ogambye oli mulungi. Kiki osinga okwenyumiza ku ndabika yo? Mukyala mulungi. Kye nsinga okwenyumirizaako nanti kati nze sisobola kweraba nti oba kino okitegeera naye nga bambanga bamaaso gange tegalabika bulungi. Kati abakweta ze bakufunibwa ddi? Ennamba y'essimu eri 07 5 3 5 3 2 9 3 0 9. Agibaddiremu 07 5 3 2 9 3 0 9. Talikufamu kimanye nawe abo tebakulimba abo tebakwesasa. Talikufamu esiga esiga ogumire nga nkubanze nawe abo tebakulimba baby abo tebakwesasa. Agwe munanga ali eyo bw'obanga tomatidde n'abo be nkuleetedde olunaku lwaleero tusisinkane omulundi ogujja essaawa ze zimu ekiseera kye kimu osanga oli awo n'ofuna abantu b'owulira nti oyagala mpozzi nga sinabasiibula kambalekere akalowoozo ak'olunaku olwaleero. Obadde okimanyi nti ebigambo by'ensimbi bitabangudde bangi naddala abaagalana ababiri? Gwe munaye abadde takimanyi gezaako okubeera nti naddala we muba abafumbo mukwatagane bulungi. Tekibagaana kugula akawunti mu Bank of Africa ne mutereka wamu ensimbi zammwe. Buli omu n'abuulira munene buli omu nga ebintu birina okutambula obulungi. Awo mukimu mujja kubeera nga mukitambuza bulungi. Osanga muli awo mujja kufuna ensimbi ezisinga ku ezo ze mubadde mulina. Ne bizinensi ijja kweyongera obungi nga mukwatagana ne bannaffe abo aba Bank of Africa. Jukira nti programu eno ebatuusibwa ku bannaffe abali Hamsoda ne Bank of Africa. Mbadde Philip Kagwa omuweereza wammwe. Mubeere bulungi. Mwerabe.